Baagala nnyo naye musinziiro okubeera nga mugoberera omukutu gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Asigabwa Morishit, yita ku namba ze ziri awansi. Mujanjabwe obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibuka. N'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi, eddagala lya abo n'omabwere w'eggwanga lijja kubeera nga alikutuukako. Kati patience Naimita, munnange ng'ono yali mukozi wa banka ya finka. Yafuna muganzi we ku Facebook, sawa zino byononese. Agamba njagala nzirize ssente ze nakuwa okutandika ebbala ne woteri. Otazinziriza, ojavundira mu komera. Akati kaakati, nga munnange bw'omanyi nti omukwano guno buli muntu abaamu n'engeri gye yafuna munne. Waliwo abeesanga mu supermarket, abalala abazimbi, n'okukwana omukazi ng'oli ku site eyo gy'ogenze safari, newabeerawo munnange n'abalala abagenda awo ng'otambula n'asanga omwana amukuba n'atandika okumugoberera nga amusulayo bugambo. Kati ono Isaac Komakech kosa ne Patience Naimita bo beesanga ku Facebook. Kati Isaac yali mu ggwanga erya Amerika. Mu mwaka ogwa 2017 ku University ya St. Thomas University ng'asoma degree ye eyokubiri, munnange batandika okukwatagana ne Patience. Patience banka eno ya finka yali akolera side ze y'Embale, ku branch y'Embale. Munnange ne beweereza obugambo ndowooza era Isaac yayinamuko kasente. Wakati awo mu kwogera obugambo n'agattirizaako n'akasente, munnange ekintu ne kitambulira ddala bulungi. Bano bakkiriziganya era ne basalawo okutandika okukola. Kati ono yagamba omukazi n'amugamba neeyo sikyakwagalayo, lekera awo okukola otandikewo bizinensi eyaffe. Munnange n'omukyala yawuliriza ebigambo bya bbaawe gweyafuna, kati kamuyite muganzi we. Muganzi we gweyafuna n'asalawo n'agamba kanveeyo eyo, era we yavaayo yasobola okujja eno embalwa ennamugongo. Kati mu kujja eno munnange yasengawo ennamugongo. Kati mu kusengawo ennamugongo, omwami yali agenda maaso n'okubeera nga buli wiiki amusindikira dola ezitakka wansi wa 5. Dola 5 ndowooza obeera nga 17 awo 18. Nga buli wiiki amusindikira nga tezikka wansi nkugambye. Paka bwe bateesa munne bateekewo bizinensi era ng'eno yali ya bbaala, n'amusindikira oba yamuwa ewamu obukadde bwali 14 n'ezigwamu. Kati mu mbeera bw'etyo bwe yabadde nga ali mu kooti awo ya LDC Makerere wansi w'omulamuzi Martins Kiria, ono yageze maaso n'okubeera nga agamba, nze bampe ssente zange ze nateekamu. Ssente z'ayagala obukadde 14 mu 95 mu 2,335 bagatteko n'akakadde akalala kalamba, ate ono alina n'osasula ssente zonna azibasaasaanyiza mu guno omusango. Kuba guno omusango munnange gwatandika eri mu 2018 paka olunaku olwaleero babadde bakyawuza musango myaka 5. Kati gwe balirira ssente zabaddenga akozesa, byabaddenga ateekamu n'ebirala. Kati nonno kyekiseera agamba ezange nzeetaaga era ojja kugenda maaso n'okubeera nga ozinziriza nzaagala. Okiwulira? Omukyala ye agamba nti ono omwami ebya bizinensi wadde abyekwasa naye si kyekyali ekigendererwa kye. Agamba yatuuka omuwa ssente nga ssente oluusi azimuwa mu bitundutundu n'ebirala, awo ne baluuzinga connection yaawo, kontakiti ne ziba nga zaawukana, ziruuzinga, tebakyayogerezeganya bulungi. Kati munnange nayo ssente n'azikozesa olw'ensonga nti ekigendererwa kyazo yali takitegeera bulungi. N'agamba waayo kanzikozeseemu ebirala.
Kati mumbera bwetyo ono bagezaako okumubuuza empapula eziraga nti nno yali yaresigninga ku mulimu era empapula ze yali yaweereza omwami ono komakechi nga ziraga nti njingirire tekwaliko wadde omukono ogwa bbosi we tekwaliko wadde omukono ogwa mukozi munne wabula yamuwanikira kipapula n'amugaba munnange nze ku mulimu navuddeyo nga we twateesezza. Kati agamba n'ebyo byonna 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 bya kiwaani. Omulamuzi agamba sente ez'okulabirira ekyamazima zo baali bazikuwa. Teri muntu ayinza kuva ku mulimu gwaliko gwakola nga talina kirala kye bamusuubiza. Kiraga nti wagenda okwagala okuva ku mulimu guli eri gwe wali okola okudda eno ng'otegedde nti waliwo ekitambula. Kitegeeza bali bakuwadde sente okuyingira eno business ogamba otyambu sente tebazikuwa. Mu mbeera bwetyo kati ebyo bikyalanda tujja kugenda maaso n'okubeera nga tubabuulira. Komakechi, Isaac ne Patience na Emita abeefunira ku Facebook omukwano ne gubasaza mu kabu hayi lwaki ssaawa zineeno omwayagala kulyamu munne maaso. Kale nzisiga wa Murishidi.